Mutozi abere nawe Katonda aberenga nawe akuwe omukisa akubalire mu babe akukumo kutusokufa weraba ne programu so mukuru atulire kiddako basoni banyaba bakungu bazimwenna katubasabe nga Kakooza amaze okutereera wano buli muntu adde ku kifo kye abakulu abali mukulu tuyambe okuteekateeka ku bantu abo bwe mwagenda mu kifo kye ate atuule asobodde okufuna entebe buli mukungubazi adde mu kifo kye namwe mwekwanye kubanga awo wonna wateeka okuba nga tewali muntu ne mu sheedi yonna buli muntu adde mu kifo kye nga bwe mweteekateeka okuvaayo tugenda kufuna tenti ku sayidi ey'emmanga era atannafuna kifo beera kumpi n'eyo obenga gw'omu kubasooka okutuulamu
twagala okwaniriza aba funeral service abatuusiza Kakooza wano ekiddako ntegeezeddwa nti Bishop ali mu kkubo ajja. Twagala watuukira nga we mabega tewali muntu kubanga omutambizi omukulu tabeera na muntu mabega ge. Mutuyambe mweteeketeeke nga tebannabateekateeka. Abalina misa era ntegeezeddwa nti Father we bajjira kuba bwana mukulu abadde akyalinda ku Bishop e Kankobe watuukira wabatannatuuka nga bajja butereevu wano. Abalina misa bagenda okutuuka nga zonna zimaze okuwandiikibwa. Awo nno mulabe musomesa wali atuddewo awandiika emisa, ekyo nakyo tukiveeko. Twagala abalina abakungubazi mwenna tubaaniriza. Abakungubazi bakadde baffe okuva Emagere tubaaniriza. Abakungubazi aba A+ tubaaniriza. Twagala okwaniriza ttiimu eyabadde mu kuyigga Kakooza gye yabadde. Abamu batandise okutuuka ndabye Dr. Kasozi tutandise okulaba namwe n'abakatuuka. Abateesiteesi mutuyambe abantu mubatuuze. Twagala kulaba muntu ayimiridde naddala ng'ali munda mu teeti muno ezazimbiddwa edda. Abali emabega oluyimba olwo ndi mu Kristu namba 16. Ndi mu Kristu, ndi mu Kristu, nebaza Katonda yangaza bw'ati. Ndi mu Kristu, oh, nebaza Katonda yangaza bw'ati. Watonda z'omuntu n'oteeka ku nseno n'okuuma bulijjo n'ebyo bye wampa. Ndi mu Kristu,